abasajja lwaki kati bakyewayo nnyo kulabirira baana mulaga nti abaana bammwe edda omwana yalinga wa musajja naye kati statement bajogera bwe bati omwana w'ekikazi omwana wange wa kiso oba kitegeera omusajja ono mumujje mu picture n'amateeka ne galaga nti omwana wa mukazi oba kitegeera sijja kuwa mwana ono n'amateeka gamba kati gwe omusajja ono osobola okulabirira omwana ng'olina amabeere ge naye ne weebuuza nti omwana abaana bano ddala bakyayoka amabeere oba bali ku nywado ze zino choices mu bulamu ze tukola bw'oba wannonda mu basajja ebbiliyoni 3 n'olondamu nze walina ensonga zo bwe tuba tufulumizza ebibala bino olina kutuula wansi gwe mu magezi go ddala ng'oli muntu mukulu otegeera wagenda okweyambula ne tuzaala n'abaana nti bannange nfunyemu obutakkaanya ne baffe oba ne bba wange abaana bano tugenda bakuza batya ekyo ekibuuzo abakyala abasinga tekibajjira mu bwongo beeteekayo bo nga bo omusajja ayenze omusajja akoze okay yayenze tukikkiriza ensobi yazikoze olwate abaana asinga mother kankuweyo buno obubaka bw'aba taata w'omwana talabirira mwana wo omwana wo mulage nti taata wo yamulabirira. That is it. Amazima gali nti si kituufu ekituufu kiri nti kituufu tamulabirira wano mu kiseera kino amazima gajja kuvaayo omwana ajja kutegeera ate omwana bw'ali kuula obulungi ajja strikinga ekibi n'ekirungi mulekerawo okuzza mu baana wakati wammwe babeerenga oba kishiyodi oba ng'ekyokulwanyisa ebiseera ebisinga abazadde kino bazaala abaana bano abaana bambi ne babeera wakati into despair ngwewa dadi mwagala mami mwagala ate kambabulye teri mu kitonde kyasinze kutereka busungu nga kitonde ekikazi ekitonde ekikazi kitonde kizibu nnyo nga gyenkomeza era nsaasira abalina abakazi abana age mazima olaba obeera n'omu tetuganye yes masculinity oyina wano oyina strong biki brain ebikola bulungi naye ekitonde kino kizibu okumanya kizibu ne Katonda teyakyesiga baleeta embeera ne becoming very complex n'ekintu ekyangu n'alyoka atuwa ennyama n'akigezza ne kijjula ennyumba yonna. Nkulamusizzaako omulabi wa Brown Skin omulungi amannya gange nze Yvonne Huntal era nga tubeebaza nnyo olw'okusubscribinga ku channel yaffe. Leero tugenda kuba twogera ku topic eya taata atalabirira mwana kubanga baneno be bantu abamu abasinga okubanga omwana ow'obuwala waba aleese omukolo ewaka like graduation obanga okwanjula obanga embaga be basinga okola ki okwagala nnyo okuzibeerako. Kati tugenda kubeera nga twogerako eno topic nti kituufu taata atalabirira mwana oba atamulabiridde okuva buto bwe paka kutuuka ku ebyo ebinene by'aba atuuseeko. Kyalibadde ekituufu okubanga akaayanira omukolo okubeera mu maka ge oba kyalibadde ekituufu okubanga afuna 50% ku bintu omwana by'aba aleese ku mukolo gwe naddala ogw'okwanjula era nga bulijjo sirinzeka ndiko ne bannange like tuli ne parental coach waffe asinga obukulu gwe musinga okumanya wamu n'omukyala naye sigenda boogera amannya gaabwe njagala basooke babe nga bababuuzaako then tweyongereyo mu maaso. Tubalamusizaako abantu abali ku Brown Skin Events amanya gange nze Douglas K. Ssegawa nga bangi bamanyi mu nsonga z'abaana awo ndi nakinku nze nsingira ddala okutegeera yes n'ebyamaka mbitegeera n'ebiralalala naye nikiyange erinnyo mu baana n'ensonga zange lwaki nze nikiyange erinnyo mu baana era bangi abazadde abantuukiridde ku issues z'abaana n'ensolvinga nga bwe ziteekeddwa okubeera tubeebaliza ddala mwebale kusubscribinga ku Brown Skin Events mwongere okusubscribinga dibasanyu gyereere feno gye tuli muba mutuzaamu amaanyi gye mukoma okusubscribinga nze Douglas K. Ssegawa nate nyingidde mu kintu kyensinga okutegeera obulungi eky'abaana ng'omulama bwe muguwulidde tugenda gutematema munnange oloneka abeeyanjulira abalabye ffe aba Brown Skin Events nga munnange Douglas wagambye tubeebaliza ddala mwebale kusubscribinga temulekerawo tusiimira ddala tusiimirira we mutali ffe tetusobola kola ki kubeerawo. We are really so grateful tweyanza ge amanya nze Momolito kafeesi kange si kapya ku Love Seat Show but we are really so grateful. Thank you so much. Tugenda kweyongerayo n'omulamwa gwaffe era nga ngenda tandika n'omwami Douglas K. Ssegawa. Gwe kiki olowooza ku guno omulamwa ogw'okuba nti taata atalabiridde mwana we kyalibadde ekituufu okaayanira omukolo gwe oba ofuna ebintu ebiwerako ku kwanjulako?
Abatulaba nina ebintu bye ngenda okwogera biyinza obutabasanyusa, especially bamaama. Ebintu bino mubiraba, tusooke tuve ekyokutunuulira taata atalabiridde mwana ate n'akaayana okubeera ku mikolo oba okufuna ebintu by'omwana. Tusooke twebuuze ki ekyaleetera taata ono obutalabirira mwana. Ekyo kyekibuuzo bwe tugenda otutandikira ensonga eno. Wano ekisooka, bataata ffe naturally ffe abasajja tetwogera. Era ebiseera ebisinga abaana bano bakula ne balyoka bazuula amazima, tebazuula bituufu. Taata wo bw'aba akuze mu myaka ayinza okuwa ensonga lwaki maama yamulekawo nammwe obutabawuliza n'atambula n'agenda. Era omusajja ebiseera ebisinga kiba kizibu okusanga omusajja agenda okuva eri akomplaininge nti ebintu babireete wange, omwana graduation nina okujja nga tebamuyise. Ebiseera ebisinga abaana bano bateekawo environment nti wadde maama ye yampeerera naye taata alina okubeera ku graduation image esobole okuvaayo obulungi. Era n'ebiseera ebisinga bamaama bano basindika invitation naye mu ngeri y'okukkakkanya taata nti olaba omwana tewamuweerera nze muweeredde, olaba waatuuse. Kati kambavuga era mbazzeeyo era ku kiri. Taata ebiseera ebisinga gye tukoma okukula ffe abasajja tufayininga obuzibu mu bulamu buno nti nyinza okukulekawo kuzaddemu abaana ne tufunamu obutakkaanya nga bwe nakyogerako ku mikutu gyonna egy'enjawulo kw'embeera. Peegi ya laavu kweri on top, emabega waayo waliyo hatred. Okwagala we kuli waliwo n'obukyayi. N'ekintu kitunuulire nti taata avudde mu bulamu bw'abaana ne maama. Taata ajja bagamba amazima ng'ebbanga limaze kuyitawo because ffe tetwogera. Kati nze ngenda kujja ngamba abaana bange, do you know what? Ensonga bweti ne bweti ne bweti yeyanzija maka ng'abaana abo basoose kukula bategeera bawula ekirungi n'ekibi. Kuba bwe naatandika okugamba abaana ebintu bino nga bakyali bato sibeera musajja kimala. Yes, oyinza obba tobeera musajja kimala naye kituufu okuba nti oba ofunyemu obutakkaanya ne mukyalawo, kituufu okuba nti n'abaana ogenda kibatwaliramu oleme ebbalabirira. Ebiseera ebisinga bwe tufunamu obutakkaanya ne bakazi baffe bano obalaba bateekawo embeera eblockinga ffe okuaccessinga abaana bano. Abakyala bwe banyiiga bakozesa emotions. Ekintu kino ne batamanya nti tebali bokka, balina omuntu omulala gwe baaffectinga, bo beetunulirako bo nga bo. Omusajja n'annumya, tolowoozaako nti bannange Yesu annumizza, naye ate bino ebitonde. Kankubuulire, omuti bwe mugutema tegugenda kuddamu bawa miyembe. Oba okitegeera, kyemuba bulina okukola wadde gusuula ebikoola bingi bibamenya okuyoola, mulina gugumiikiriza. Kati ye taata. Oba okitegeera, maama ate ye kyakola atema muti. Nti bannange n'emirandira gino egibadde gireeta amazzi gino ke gifukumule ebimuli bimulise n'ebibala biveeyo biba tebikyalina access yadde. Kati maama bonna kye baba balina okukola kye kino, omuti balina ogulekawo. Kuba kambabuulire, ze zino choices mu bulamu ze tukola. Bw'oba wannonda mu basajja 2,300,000 n'olondamu nze walina ensonga zo. Bwe tuba tufulumizza ebibala bino olina kutuula wansi gwe mu magezi go ddala ng'oli muntu mukulu otegeera wagenda okweyambula ne tuzaala n'abaana nti bannange nfunyemu obutakkaanya ne baffe oba ne bba wange, abaana bano tugenda bakuza batya. Ekyo ekibuuzo abakyala abasinga tekibajjira mu bwongo, beeteekayo bo nga bo. Omusajja ayenze, omusajja akoze, okay yayenze tukikkiriza, ensobi yazikoze, olwo ate abaana. Okay. Mbadde njagala tulambulule ne kuba nina abasajja nga omukyala tatemye omuti nga kyoyogedde, ng'omukyala tagaanye buyambi naye ye nga ye omusajja he's not a provider cause nabo gye bali nga ye tayamba. Kati be batono bane kankyogerere ku kamera wano. Nkoze research wange. Mubadde mukimanyi ebitundu 95 ku 100 abasajja be bakyasinze okulabirira abaana baabwe. Okay. Kakibalambulule bwe muti. Tukwate abasajja beegugunga oba beekalakase baleme kuweerayo ku baana fiizi. Tulabe baana bameka banaabeera mu ssomero. Bajja kubeera bangi naye lwaki ekyabakazi kino kiyitimukamu nnyo we boogera nti abasajja tebanabirira baana. Kye kino. Olw'okuba kino tekyabatondera otandise okukola obuvunaanyizibwa obutali bubwo butandika okumenya. Bw'obukumenya bw'ogenda okujja eddoboozi nti bannange mmenyeka nnyo omusajja otalabirira baana era ogenda okulaba abakyala abo mbalayirira Mungu
be batono ate n'ebitongole bize ne bibalwanirira nga FIDA abasajja bawaayo obuyambi mu mateeka ne waba bafunye obutakkaanya bannammwe kambabuulire teri musajja akyasinze kuwulira bulungi ng'alabirira abaana be wadde yayawukana n'omukazi naye abakazi bateekawo embeera ate jjukira environment ebafevaringa ebalaga nti mmwe temusobya tebatunuulira ki musajja kyasobola kuyitamu ate amazima gali nti nzinza okuba saalabirira abaana bange olw'embeera naye kinjijjako nti sinza abazaala tekikugjaako nyinza okuba saababira gwe nga walina obusobozi omwana ono bw'akola graduation n'etuuka okwanjula ne kutuuka tekigenda kujjako nti sinze kitaawe nja kusigala nze kitaawe ne mwana agenda ku mwezi newonoofuna abasajja abalala togenda kufuna kitaawe mulala ajja kusigala nze oba okitegeera awo wava obuzibu tukikkiriziganyeko waliwo abasajja abalagajjavu abo mwagala njogereko omanye ekibi mwagala nnyo kyemulating okusinga ebirungi kolo gye gwogamba like research gwogamba gwe wakola kibeera like kiba tekijjaamu makulu kuba nti omusajja bakola kibamukaka okuprovidingira abaana bazadde kubanga era ne society ekimanyi men are providers kati lwaki omusajja kyalibadde kikola amakulu okubanga bakukaka bukasa okulabirira ekitonde ky'ozadde gwe nga okay the problem we have downsized a man to the wallet by the way true we wali obuzibu we have downsized the man's masculinity the manhood to wallet golowooza abaavu tebalabirira abaana baabwe naye golowooza ziba ssente abakazi b'ennaku zino ku mulembe guno bwe tulina tetuyita social programming kyabayingiramu nti ssente gyetambuza obufumbo era newoolaba omuwala ng'anoonya njagala musajja alinamu n'omubuuza gwe kitaawe yagenda okukuza yali alinamu bangi abasinga ffenna tukuze bazadde baffe tebaalina naye waliwo omukyalo omu gwe nayogerako naye aweerera abaana be kugayaza hayina omwami batunda manda kasangati naye nze yaŋŋamba statement okulabirira omwana si ssente okulabirira omwana kwerekereza nakwewaayo buli kintu kyonna bw'onootandika okwewaayo kyobalaba abakyala kati balabirira abaana beewaddeyo oba okitegeera naye abasajja lwaki kati bakyewaayo nnyo okulabirira abaana mulaga nti abaana bammwe edda omwana yalinga wa musajja naye kati statement bajogera bwe bati omwana w'ekikazi omwana wange wa kiso oba okitegeera omusajja ono mumugje mu picture n'amateeka ne galaga nti omwana wa mukazi oba okitegeera sijja kuwa mwana ono n'amateeka gagamba kati omusajja onoosobola okulabirira omwana gw'olina amabeere ge naye ne weebuuza nti omwana abaana bano ddala bakyayonka amabeere oba bali ku nywatu oba okitegeera so kati kambuzo omusajja tasobola kuwa mwana onyanta omwana n'akula kisoboka naye amazima gali nti abakazi embeera gye muteekawo oba okuba social programming eno ina engeri ebijja omanyi let me tell you something amateeka gano gajja ne privilege mwagijjamu entitlement olwokuba nakukkiriza okukola momo bwe nakukkiriza okukola privilege ogifunye ogenda gifuulamu entitlement omukazi awo wawabira singa privilege yammwe mugikozesa bulungi nti bannange omwami wange yanzikiriza okukola naye amaka gange nja kusigala ngaddukanya tobola abasajja mubagamba atojja kukola aligwagana okola omukazi n'omuwulira nga yogerera ku piiki etagambi kakati nze nga nze omusajja omuganda nalaba mmange taboggolera kitange nze mboggolere nga nkulaga oluggi nakugamba omanyi biti oba okitegeera kati waliwo abasajja abalagajjavu era momo gundi ajja boogerako nnyo Maureen abasajja abalagajjavu buno bava ku ki kiva ku ki nja kukinyonyolako nga munnange naye amaze okwogera kati like momo bw'ogenda tuwa like side yo gwe kikyolowooza ku eno topic era gwe ng'omuzadde okyogerako kisinga abadde gwe tugeze nga gwe gwalimu eyo situation ozadde abaana musajja tabalabiridde we tutuuka ku eno point ng'omwana alese omusajja ewaka okwanjula gwe nga gwe walilowoozezza otya I'm not going to use myself sigenda kukosa nnyo gundi story yange kuba obwana bwange bukyali buto naye nze byenkuze ndaba most of the times abakazi be baleetera bana abasajja okukola bye bakola. You push someone to do something they don't want to do. Okitegera kati nga Mukulu Douglas bwagambye abasajja beerekereza, they keep things, they will not let out like naye ng'omukazi wa letting out.
kalaba kati nze omusajja wanajja nanyiiza ngenda kumuboggolera muddemu kyonna kyendowooza naye omusajja agenda sirika akukola ki akutunuulire kati olina omusajja owuwo avuga pooda kaŋŋambe oyagala abaana bateeke kusa apolo kaggwa agenda funa ssente zebateeka kusa apolo kaggwa nedda abaana bamukwano gwange gudde gye basomera nange gye njagala basomere talina ssente ezo ajja alaba ng'omuteekako pressure y'amaanyi akole ki akyesonyiwa agambye yenfaaki bakyanteeka ku pressure ngende nzibe like fe abakazi tuba tulina okuyiga ennyingiza y'omusajja gw'oyina tulina emikwano gyanjawulo ogenda kuba oyogera ne gundi nga wakola mu gavumenti abaana be basomera yiri eri kitante basomera wa gy'oyagala owuwa atwale ababe otandika ogamba omusajja tali mu kulabirira baana abooli abagulira ice cream buli kanaku babagulira zi apple obwo bafunyeyo olumu wakola ki babagulira ku mata mbunage njagala nga biri ffenna ennyingiza si yemu so you're going to pressurize this man atugese adduke n'ewaka anti nga tasobola kukola ki eruddawo omusajja aba nina kumunenyaamu mbuuza ntya ate oti nga bw'osengejja ebintu ebiyingira mu bwongo bw'omwana wo gwe ng'omuzadde buli musajja yenna byebintu by'olina okusengejja ebiyingira mu mukazi we mbuuza lwaki mbuuza lwaki bwe mba nina mukazi wange ewaka obadde okimanyi nina ne audacity okumanya biki byalaba ku TikTok kuba mbuuza lwaki ekitumeekinga ffe abantu biri ebintu bisatu omuntu byawulira byasoma nebyalaba birina bye bimuyamba mu decision making ze mbuuza lwaki omukyala ono buli gy'anaakoma okulaba ebintu ku social media banne society eno byalaba byawulira kale kwegamba birina influence byebigenda omuwa nti ne bw'onooba oyinza okuba oleeta ekintu ekirungi olw'okuba akitadde ku miizaani kijja kuba tekimala ng'alaba tekimujjaamu tekimumala kati akuteeke ku pressure naawe omusajja otuuke weekya ogambe yeefa kino ekikazi kangende nfuna ekikazi ekirala bano abaana beesonyiwe kati ate n'ekirala bwe naafuna omukazi omulala ate nekimunyiize ti ne bwe naaba asasula fiizi ku ssomero taweerera baana lwaki ayagala kukozesa abaana obadde okimanyi lwaki abasajja abasinga bata abaana baabwe ne babaleka abakazi mukozesa abaana bano nga ttena mukikozesa ng'omupiira era n'okwata abaana bo ng'obateekamu kiri taata wammwe mubi takola kino taata ne bw'aba yabadde awaayo buli kimu gwe singa maaza kankuweyo buno obubaka bw'aba taata w'omwana talabirira mwana wo omwana wo mulageri taata wo yamulabirira amazima gali nti si kituufu ekituufu kiri nti kituufu tamulabirira wano mu kiseera kino amazima gajja kuvaayo omwana ajja kutegeera ate omwana bw'aliikula obulungi ajja strikinga ekibi n'ekirungi mulekerawo okuzza mu baana wakati wammwe babeerenga oba kisiod ng'ekyokulwanyisa ebiseera ebisinga abazadde kino bazaala abaana bano abaana bambi ne babeera wakati into despair ngwewa dadi mwagala mami mwagala kyo ekizibu ky'okutereka obusungu nti ono omuzadde waayawukana n'oli omusajja nga muzaddemu omwana n'agenda n'obusungu akwata obwo obusungu naaba nga bwafiidinga mu mwana ate kambabulye teri mu kitonde kyasinze kutereka busungu nga kitonde ekikazi ekitonde ekikazi kitonde kizibu nnyo nga gyenkomezza era nsaasira abalina abakazi abana age mazima olaba obeera n'omu tetuganye yes masculinity oyina wano oyina strong biki brain ebikola bulungi naye ekitonde kino kizibu okumanya kizibu ne Katonda teyakyesiga baleeta embeera ne becoming very complex n'ekintu ekyangu n'alyoka akiwa ennyama n'akigezza ne kijjula ennyumba yonna bwe kijjula ennyumba yonna n'atandika okuba abaana oba kitegeera embeera n'etandika okukyankalana kati olina bw'ojja kuŋŋamba njawukanye ne mukazi wange tulina abaana ajja kumpa access ku bo nga bwe mbaagala ng'olwedde akyalina obusungu obwo ng'olwedde abuterese kigenda kuba kimukaluubiriza mu abaana abakola graduations ne mutayita bataata bammwe kambabuulire taata yagaba omukisa maama agaba kwagala momusoko ogende mu maaso nja kuyita mu kyomukisa ngende ne mu kyokwagala tatayagawo ogumisa era ngenda baleetera n'ennyiriri mpola mpola tuvugire awo
omukisa mutono njagenda kirambulula maaso awo. Mukulu Douglas kisinziira. Tusinziira tewali buzibu. Kisinziira kuba olaba waliwo omuntu omu asalawo okwesonyiwa omusajja ng'abadde mu toxic relationship. Ng'abadde mu brutal toxic relationship. Okitegeera ngono omusajja abadde amutimpula. Ono omusajja abadde akola ebintu by'ekisiru. Nagamba manyika neesonyiwa omusajja. Kakubuzeeyo mama. Bwe yali akutimpula mwawukanye. Abaana bakuzaddemu. DNA yakyuka ate abaana si bwabo omusajja. Si bw'oyo omusajja but okimanyi waliwo abasajja bali toxic that have been toxic to their own children. Omanye ekireeta ekyo. Omusango tukuvunaana nani? Ogenda kuvunaana maama? Lwaki nkubavunaana? Lwaki nkubavunaana maama? Lwaki obuvunaana mukyala? Kakubulye mukyala Ivoni kambeeko kye nkugamba. Bwe watuula wansi nabagambye dda mu kakadde akamu. N'olonda nze you had your vetting process. Nti omusajja katono ngenda kulambulula. Nti omusajja alina bino sijja musobola. Omusajja akwatagana amakubo sijja musobola. Obadde okimanyi omusajja ali toxic. Akulaga signs naye olw'okuba gw'oziba amaaso n'amatu n'otaziraba. Buli muntu yenna akulaga embeera embi alina sign we yagikulagira olubereberye ky'otaalaba. Oba kitegera kiba kitegeeza. Weebale ebyo byembadde njagala ebyo ebibuuzo byenjagala lwaki kambabuulire bw'oba osengejja omusajja yenayina agenda okukuwasa tolina buyinza bw'omusengejja si gwe alina obuyinza obwo ky'oba olaba ab'edda gw'omukazi tewasengejjanga musajja gw'ogenda kuyingiza mu bulamu obwo mbuuza lwaki ng'abakazi mu bwe muyingira mu kwagala obwongo bwammwe tebusigala kyekimu nti nsobola n'okulimba nti nze nannyini mapeera wadde si yange n'ozikiriza oba kitegeera kiba kitegeeza kiba naati mbanja kunenya gw'olina olujja olugula gw'olina olujja oluggala maama nsobola okweteeka bwetisibu ku bubumba tuutu ngutwale mu nyumba yange sisobola. Kambeko kyenkubuuza kati abasajja abafumbi abawasa abakazi ne babatuuseeyo ne babafuukira ekizibu abo abakazi abatemako abasajja baabwe amagulu ababafumita ebiso ababakubira abaana eriyo n'abakazi abakuba abasajja kyogamba bba abasajja tebalina budde kwekenneenya kulaba gwawasa ne gwatawasa gye walonda n'amakubo ki ge walonderamu oba okitegeera nanti kati fe tutunulira kiro kya taata story gye mwatuleetedde taata ono aclaiminga okuyingira okubeera ku mikolo graduation n'ebintu byebalese kukwanjula naye alyeko nze nkujjizaayo ku wali gw'ogamba ali toxic nze gwe ndi mukulambululira omusajja ono ali toxic osobola okumulaba naye olw'okuba kati oyingiddemu amaanyi ga laavu gweoyinza okuziba. That's why you always say love is blind, marriage is an eye opener. Oba kitegeera mbuuza lwaki kiri no mbuuza lwaki kiri bwe kiti bw'oyingidde otya olaba. Let me tell you something, marriage is an institution. It's one of the oldest institutions that we have. Naye oba oyingira institution yonna basobola okugamba omanyiko muuku netwagala obubonero bumeka 16 atalina 16 tajja oba okitegeera gwewe 10 ng'oyingira okujjako ng'oguliridde era bw'ogulirira ebintu biyinza okulemamukko. Mbuuza lwaki tohitinze eggoli yaabwe gye baali baagala nekyo nakyo bwe kito bwe kiri. Omusajja ono kambabule temumuyinaako buyinza nga tonaba kubamba magulu go bulungi kumuzaalamu baana. Wulira nga tonaba kubamba magulu go musajja ono kuzaalamu baana abeewammwe bamumanyi y'omusajja ono naawe bw'omulaba mazima ddala kuba tudde mazima omusajja ow'obuvunaanyizibwa munanjulira muli bakazi tabula kyo kituufu. Omusajja ow'obuvunaanyizibwa tabula n'omusajja agenda okuyiga emize nanti bw'oba oyagala malayika genda mu ggulu togenda funa musajja alina byonna. Ani abagamba nti abakazi bakola byonna tabaako na kamogo n'omusajja naye gutyo bwe guli. Nanti kati lindako mukitunuzza ku musajja akuba toxic tegeeza kuba kokka waliwo n'ebirala ebigendera awo mutukuba tukola tutya. Story ino wano yafulumye nkulage story yatemyeko omusajja okugulu nkulage story namutematema ensonga manyi waki abadde amutemye nze kankubuulire story yonna nagirabye byenjagalira ddala kamabulambulire story yamutema olwokuba yabadde n'ekirowoozo nti alinayo abakazi abalala. Naye ne kambabuuza ekibuuzo gwe kitaawo
Aina maunyoko yeka. Gyayendera waliyo. Kyova olaba abasajja b'ennaku zino bafa ne baleta n'abaana. Mwami Ssegawa kankubuuze mukwano. Omanyi lwaki bagamba nti wofuna obutakkanya ne mukazi wo tokkirizanga kwebaka nga temunasolvinga buzibu obwo ne mukazi wo, kozi singa omusajja ya clarifyinga dda n'aclearinga air mu bwongo bw'ono omukazi nti si kituufu singa ebyo byonna tebyaliwo. Mbadde story y'ono omusajja bamuyita elephant singa ali awo bamuyita Ashira. Buuliriza, omukyala ono yasooka gula jambiya n'agiteeka wansi w'ekitanda. Omusajja n'amugamba ejjambiya eno yaki? Namugamba nagiguze simanya biki namwozeza. Omusajja n'agenda ewa kyama n'agamba mukazi wange ono yaguze ejjambiya mpya yenna bagiwagadde n'ogiwagala. Owa defense ne kyamaani ne bajjako ejjambiya. Oba okitegeera. Naye omukazi ono yali single mother naye ng'akanda omuvubuka ono ssente. Oba okitegeera. Nze mpa ssente z'omwana wange, nze mpa ssente ndabira omwana wange. Bambi ng'omuvubuka ono bambi atimba baanaazi. Bambi omuvubuka ono ayagala omuwala. Naye omuwala yayita kimanyi nti yeetundira ku kalenda. Bulira katono okugira story. Yayita manyi nti ono omuwala yeetundira ku kalenda. Oba mpulira. Naye namugamba emize egy'okwetunda kizuula luvannyuma. Namugamba emize egy'okwetunda egyo gireke giveemu. Njagala osetolingeyo kuwase. Buli kimu ng'akimuwa. Newaba agenze safaari omusajja ng'atimba bbaana za muhoozi akola biki. Story eri ku social media okwo. Omukazi kyamulemwa okusinkinga mu ye. Lwaki? Naye alina akaze ak'obwamalaaya. Kati alowooza ne ppaka nawe gwafunye nago gutyo. Mwe bawala mmwe kambabulira bali ku kamera. Embwa ejja kuzaala mbwa. Era bw'oba oli malaaya ogenda funa malaaya munno. Mufune malaaya munno omugenda okweripa. Kati omusajja ono ekyamusinza omukaluubiriza. Bambi ye eby'obwamalaaya tabiriimu, omukazi gwe yafuna yaliko malaaya. Ate aganye n'okukivaamu. Kati kino ekiri wennenyeza omusajja lindako wennenyeza yayita manyi mwe bakazi mwe muli bazibu. Okumanya abakazi muli bazibu osobola okubeera ne mukwano gwo nga wano bwe muli olina bbaawo akwanjudde akutaddemu buli kimu n'ofuna obujja ku munno ono n'omuwa obutwa n'omutta. Bw'omala okumutta bw'omala okumutta n'otwala bba. Ositegeera bwe buzibu bw'abakazi omulina nti nammwe bennyini temweyagaliza. Bwe muteeyagaliza kati nze nange nze ekitonde ekisajja bw'ononjagaliza kijja kubeera ddala kizibu nnyo. But back to the other thing, vetting process yonna emataringa. Ate n'ekirala n'okwemanya n'okwezuula ggwe ng'omuntu si musajja si mukazi kintu kikulu nnyo mu bulamu. N'omanya nti bannange omanyi nti abadde kati njagala kutereera mukazi ki anjaamu. Bannange basajja mmwe tufune bwe tukoma waliwo omukazi nga tojja kumusobola oba okitegeera. Manya wa wooja ogambe omanyi nze nakyogera ku sheeno oba eri nabagamba omuwala waba ali above 24 years nga tannaba kuyingira bufumbo ali expired. Ekyo nja kukinyonyola mu maaso. Kambabuulire omukyala omuwala bw'aba ali above 24 years nga tannayingira bufumbo is expired. Ebwe tugenda binyonyola lwaki njogera statement bwetyo. Lwaki nkyogera bwetyo. Omuwala katubale amala kampasi ye ku myaka 20 mwejja agenda tandindako sinawala nnyo nyinza okubawala abaana bino nga batandika okusoma nga bakyali bato tubale emyaka 23 24 webale nnyo na 20 omwana amala campus 22 years. Kati neneebuuza okutandika ku myaka 23 okutuuka ku myaka 3 aba akola kyawo akola nga bwakola ki omubiri tegubanja olwo olaba bwagenda okufunamu embutaawo enenya mutuufu nga naye bamunoonye eno mu magulu. Okitegeera kambabuulire kino obutonde bujja kusigala bubanja mwe kambabuulire make-up gwe mukola mumukolera ffe oba oyagala bakukwane. Era ebiseera ebisinga omwana omuwala olaba muvaako embuzi nga mukyali mu primary ono lindaako katono linda olaba muvaako embuzi nga mukyali mu primary katono wano nga muyingidde campus oli kyetwala maama takuliiko buli kimu okola kyoyagala. Ogenda okufuna omwana w'abandi omuwala nga body count ye eriko abasajja 100 naye ng'olaba kisoboka 30 naawe. Kati gwe byoyogera by'otannaba kulowooza kutegeera genda ku campus wano olabe omwana ayinza n'okugamba nti ye akaboozi aka 2 hours tekamukkosa. Mbuuze afuna ate experience eyo okitegeera experience yafuna mu kintu kiba kitegeeza azaabeera ne multiple partners. Mbuuza lwaki
body count ye katejjuddemu abasajja bangi watuukira okusetolinga omusajja ono agenda kubatolinga n'abasajja bano 30. Buli musajja gwe weebaka naye bawo bw'anaakuyingira ng'akutadde ewaka agenda kubatolinga nabo indirectly mbuuza atya mentally. Buli musajja ajja mu bulamu balina imprint gyakulekamu whether akwebaseeko oba nedda. N'olaba omuwala ne bw'omukwana bukwanyi abawala kanga bawulire bategeera ebintu byammangu ebya relationship because baba batandika obbakwana nga bakyali bato batandika okukwana ng'ofuyiridde obubeere oba bona batandika okusiya oba okitegeera ne bw'oba okwana ng'osaaga oba okitegeera omwana agenda okuweza emyaka 25 nga kyenkana abasajja 3 nga be bamukwanye tuyinza okugamba si be bamwebaseeko naye nga be bamukwanye naye nga bamulesemu imprint y'amaanyi ekitali ku mwana mulenzi oba okitegeera omwana omulenzi yatandika n'ebintu by'okulaba nti nkwana bapezeza emyaka 19 oba ngaaga 2 ate nga 2 ne ngamba omayika neetongole mangu tatayinza okumanya nti ntandisa ebyokukwana oba okitegeera naye kati omwana omuwala ku myaka 19 nali nfugwa oba okitegeera beewagula nze nali sobola kwewaggula n'okuba nali musajja mulokole nalwawo nnyo ng'eddiini eno bambi ng'erina engeri gyekuprotectinga. Back to the other particular point ogenda okulaba nga vetting process eno yereetera ddala obuzibu ate nammwe abakazi okwegabanjula okususse kati lwaki kyova olaba ngenda kuyingira mu bulamu bwo weegattagatta dda abasajja bakutokyalinga dda nange nze tuzaddeyo obwana 2 amaka naye n'ekirala kyenjagala onnyambe mwami Ssegawa ne mukyala Momo omanyi binene ebintu abaana bye bakola kaabe muwala kaabe mulenzi biva ku background oba mu famire oba okitegeera omusajja engeri gy'agenda oyisaamu omukyala we n'abaana be kiva ku ngeri gy'alaba ddadi we gy'ayisaamu maama we oba ne baganda bo oba nabo ngeri gy'abayisaamu omusajja yenna abali ku kamera ali ku kamera njagala ogisembeze na bulungi gwe mukazi gwe ng'oli eyo ng'olina omusajja atakwatagana na nnyina tosuubira nti omusajja oyo agenda kuyisa bulungi. Kituufu. Nze mbabuulira kituufu kakyoge kakiddemu era kino ganje buto omuntu yenna ng'alina obutakwatagana na bakadde be ababiri tosuubira nti gwe gwafunye obukulu agenda kuyisa bulungi. Soko indeko katono kansoke kino nakyo kirambulule taata yavaako omukisa maama n'agaba okwagala ekyo kansoke kijja tekitegeeza abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi babagambye nti omuzadde ngamba taata ne waba teyakulabirira naye bw'okola omukolo muyite kuba asigala kitaawo tekijja kukyuka era wabaawo n'ebintu emabega by'otaategeera ebyalidinga kweyo balayirira bungu mwenna abaana baku brown skin events. Gwe mwana gw'omuwala oba omulenzi nga tokwatagana na kitaawo mu bulamu omukisa togulina. Kambazeeko mu byawandiikibwa katono. Lwaki tugamba nti taata omukisa yagugaba? Taata agaba bw'ati omukisa. Bwe tulaba Yakobo ne Esawu. Yakobo yabba omukisa ku Esawu naye yagubba agujja kwani? Ku taata waabwe. Taata yagaba omukisa. Era mwana gw'omuwala lwana nnyo wadde taata yakola ebibi byonna nga bwe yabikola toyina tteeka limuvunaana. Alina etteeka erimuvunaana oba yeesigaliza obuvunaanyizibwa omuvunaana ye Katonda bwe toyina buyinza. Sigala ng'otaddewo enkolagana wakati wo ne kitaawo omukisa gujja kubukala mu mirimu gyo gyonna. Naye buli bw'onoobeera n'obutakkaanya ne kitaawo kawube bufumbo bwo kebe bizinesi yo n'abaana bo kye bagenda okukola bw'oba oli musajja. Kati maama ye agaba kwagala ky'oba olaba ngambye omwana omulenzi nga talina akolagana nnungi na nnyina tosuubira nti gwe omukyala ogenda kwagalibwa. Kale nga tufundikira show yaffe njagala your last words mubulirire abaana b'obuwala abali eyo n'ab'obulenzi mubagambe ki kye balina okukola oba kale kye balina okukola ku taata atalabiridde ne waba maama ne wabakikoze abaana ennaku zino balina bye beekwasa bingi so mubagambe your last words tufundikire show yaffe. Bulira abaana ba bulenzi n'abaana ba buwala but ngenda kwogerako eri abakyala. Create the environment that you want your man to be in. You get it? Create that environment the way you want your man to treat you. He will treat you in that way. Don't make him hate home.
kwa buli gy'oyongera okola ebintu ebimupushinga awe tajja funa namaanyi nalava yagala kudda waka okitegeera tajja funa maanyi ago fe abakazi fe 100% fe abakazi fe abasinga okuleeta obutabanguko mu maka. That is it. It is we the ladies abakyasinze okuleeta obutabanguko mu maka. Okay. Neera amaka agalimu omukazi omukkankamu, omukazi agondera bbaawe, trust me there will be no misunderstandings in that family. N'omusajja nga newandibadde akola ebintu ebibi ajja kugamba naye bannange mukazi wange tagwana muyisa bw'ati, abaana bange tebagwana bayisa bwe bati. They will come around. Men are like babies. There is turn around. Ojja mufuna nga yeeyisa bw'ati naye gwe omugambe nedda njagala bw'ati. Trust me, he will turn, he will change. They will change. Ate kitali ku bakazi. Okay. This is my parting shot. For abasajja bwe tukula myaka 5, we always tell our children, nimbagamba, your mother made it hard for me to stay. Always women make it hard for men to stay. Makamba buulire bino bye bigambo byange ebisembayo. Mukazi gwe nga tonnaba ekyobugagga ky'olina kugatta magulu ago. Abantu abasinga bali mu complaininga temwayita makubo malungamu. Abaana mubazadde outside legal marriage. Oyina omusajja tomanyi na mulimu gwakola, tomanyi beewaabwe, oba okitegeera ate oli wano complaininga takuwa buyambi. Tajja kuwa buyambi nga neewammwe tamanyiiyo, tamanyi kitaawo, tamanyi nnyoko, tomanyi na linnya ly'ettuufu, omanyi lyashirafu lyokka. Kiki ky'osuubira? Bw'otamanyi na kika kye, tomanyi na muganda we wadde n'ogu, n'olya na ku ddoboozi lya nnyina wadde n'erimu, oba okitegeera tayogera na ku famire wadde n'ekimu, gw'osuubira nti yagenda kulabirira abaana. Bakazi mmwe mwesudde nnyo mu ntata. Mbeegayiridde nga tonnaba kubikula magulu g'ekyomuwendo ky'olina kye kitundu kye ekyekyama namuna yekyobugagga ky'olina kyokka. Buli w'ojjajjatta namuna, trust me, ogenda kugwa mu bizibu. Abaana mwenna muli entitled okwagala abazadde bonna. Omuzadde kankyogerere wano bakola ensobi nkikkiriza, naye statement eno baganda baali bategeeza nti omuzadde tasobya. Baali bategeeza gwe gwe bazaala toyina moral authority kujajinga muzadde ono, kuba tewatuula wansi naye kola nteekateeka ati maama ataata weegaale munzaale nze, oba okitegeera. Si bwe gutyo, si bwe gutyo bwe gwali. Tekwali kuteesako, kwali kuteesa kwabwe gw'okusobola okujja ku nsi ne Katonda waabwe gw'okusobola okujja ku nsi. Taata muyite ku graduation wadde talina kye yateekawo, omuseemu ekitiibwa, ajja kwekuba mu kifu agamba omanyi munange, omanyi Namukasa nsonyiwa maama, yali mbeera. Abazadde kasita bakugamba nti yali mbeera, mulekera abaana mo, mulekera okuvunaana abazadde, kuba naawe ogenda kuba muzadde enkya. Bagamba bwe bati Abaganda n'olugero lw'ensembyayo, gufiira kwatazadde mwana, mbuuza omuki omuze atakomira mpera bankomira. Ebisinga babyogedde naye nze kye ngenda okwogera kikimu era nga ngamba abakyala bannange, let's make the world a better place. Tujjawo eri engombe egamba nti abakazi be baleese ebizibu n'enjawukana mu bantu. Tujjawo enjogera egamba nti abakyala ffe abalemesezza abasajja okukola ki, kuba ffe abakyala ffe abasinze okumenyawo amaka, ffe abasinze okumenyawo obufumbo. Make your home a peaceful place for your husband. Mwagale basajja bammwe regardless, like tofaayo oba akoze eki oba akoze eki, cause omusajja, cause fena tubeera n'abantu betwagala mu mitwe. Oyinza obeerawo ng'oyagala black American, omugagga alina ebisente bikwata, naye Mukama oyinza obeerawo nga Mukama si kyakutegekera, nga Mukama yakutegekera muntu mulala nnyo, oba oliawo yakutegekera Peter avuga booda. So va ku kutunuulira omusajja gw'olina mu mutwe, otunire omusajja Mukama gwakuwadde. Mukama yatuwa obusobozi nti tasobola kuwa kintu ky'otasobola kukola ki, kuhandolinga. Era Mukama agenda okuwa ekintu ng'amanyi nti osobola okikwasaganya mu maanyi go n'okikyusa. Tuwe basajja baffe emirembe, tulage abaana baffe ekituufu, cause ffe abazadde good examples oba ffe examples ku ki abaana baffe kye bagenda okukola nga bakuze, ku ngeri gye beeyisaamu ku ssomero, mu society, ebigambo bye bafulumya ne bye bakola. N'ekirala,
Waba owulira ng'oyagala amaka agateredde. A peaceful man, a providing man, be a supporting woman. Emotional nti omusajja ne wakeera ku makya ng'akugambye nti mukwano mpaayo 5. Be batono abakikola naye oli waba akedde n'akikola. Banaye abasajja bayita mu bingi. Society yonna esinga etunuulidde ffe abakazi naye n'abasajja bayita mu bingi ate nga bo tebalina na kisenge kwe beesigama. Nti tagenda kujja akukabire nti mpita mu kino, tagenda kujja agambe neetaaga kino, tagenda kujja akugambe nti kino kinuma nga ffe abakazi. Cause for us we are emotional, bali eri bali logical. Oba okitegeera. Naye gwe mpagi kuba kale katugambe omusajja ye mpagi y'omu maka. Kati buli wonoonafu yeno empagi tojja kufuna kyokola kintu kiri stable ekiyimiridde nga kiri strong. So sooka n'omakinga sure nti empagi eri strong awo olyoka ofuna ekintu ekiri strong. Abankumira takumira mpeera ebyo bye byange mwebale subscribing era mweyongereyo kubanga mulaba Brown Skin Events mugambe n'emikwano gyammwe baneiba baganda bammwe buli atanaba subscribinga asubscribing. Tweyanziza nnyo tweyanze gye tusiima nnyo banaye 1K mwatuwadde essanyu. Abankumira takumira mpeera till next time. Naye